Mukisa guno okuwishinga happy birthday omukyala Juliet Zawedde gabadde mazaalibwa ge anye John yaserabira abantu bange naddala ng'omuntu alina ekirungi kye yali ankoledde sisobola kumwerabira kubanga mu nsi mwe tuli omuntu bw'akwatanga essente n'azikuwa nga takuyinaako luganda ddala aba munno. Mukyala Juliet Zawedde simumanyi nnyo naye tumanyiganye kati emyaka nga 6. So joga abadde mazaalibwa ge era muwishinga happy birthday Juliet Zawedde. Naye wadde sente oziina nina akalowoozo kange kenjagala otunulemu mu buwombeefu nga siragidde. Emyaka gy'oliko Juliet Zawedde badde nsaba okyuseemu birthday zijje mabaala. Waliwo emyaka gy'otuukamu nga mbutuufu okuze kuba kati Juliet Zawedde waaba muto nnyo agenda kuyingira myaka nga 7. Naye okuba nti birthday zikolera mabaala ogobereddwako obuvubuka obutategeerekeka bulinga obujjemu ebyenda obula butulanga enkofu buno bufaanana nga kalimbwe w'enkoko ndowooza ng'omugagga kittatta n'ekitiibwa kyo. Kolerako birthday mu maka go oyite ku bantu b'obuvunaanyizibwa. Juliet Zawedde oli wa buvunaanyizibwa naye ekifaananyi kyo oluusi kirema okuvaayo kubanga abantu oluusi b'otambula nabo ate bo si ba buvunaanyizibwa. Empologoma tetambula na mbwa era bwe baga nti embwa ziizo nga mulimu n'empologoma bayinza ogiyita embwa. So ako kalowoozo kange nagirabye birthday teyajjeeyo bulungi kifaananyi ekyo kakati birthday mabaala baana ba isikulu mwe bakolera ate ng'oli mukyala mukulu teekawoko ku tenti ewuwo oyite ku bantu b'obuvunaanyizibwa Juliet obisobola. Banaddiini bakusabireko bantu babasereebu kabantu bewenkanya nabo kaliba tusobola kukola birthday mu bbaala nga mutudde ku butebe mwenna mwenyigiriza mulinga abagenda emulago okulaba dokita. It wasn't all that good but all in all happy birthday Juliet Zawedde. Oli kati mukazi mukulu okoleranga birthday mu mabaala zitwaleko ewuwo. Bannange waliwo emyaka gy'otuukamu naye Juliet emyaka gy'olimu sinza kolera birthday mu mabaala. Twalako birthday wo otekewo ku tenti oyite abagagga banno. Abannayuganda be mwagala okulaga nti mulina ssente babasinga ssente. Ugandans have money. Olaga bbereya gwe tusiibako wano nina wano eccupa zange at home. Fene twetaaga genda mabaala kunywa bbereya ebyo kati buli maka gabisobola. Tulina obuvubuka bwamyusa emimwa babuzinya eminyo bwe bukugulira ekkubo tinaawe mbagagga mwoli oswala naawe. Kati laba Rebecca Agaba maama kalira omukwano gwo yakola omukolo mu maka ge. Oyo Rebecca Agaba w'amaanyi maama kaliro she made a party at her home in Buziga. Maama kaliro nkutumiddeko nnyo ali awo yuke mugagga muzibu naye yaŋŋamba John yankoya amabaala. Kati laba Donizera ali maka ge. Look at Donizera, she's at her home. Donizera kati yabala obulamu era kati Donizera omulaba kizibu esente yazifuna takyalina kyapuruvinga n'azimba amaka ge munyonyo gyali atudde. Laba Zali. So Juliet nze nga mukwano gwo wali ompadde ku sente ne birthday toddamu giteeka mu mabaala. You are past that level now. Eyo birekere Bashira Gashumba baana bato naye kati goli mukyala mukulu myaka 7 nga bakusanga oligita n'abaana. Really you must be at your home. Kale otuusa okuba n'abazzukulu ebintu ebimu bireke. Birthday gitwale mu orphanage kola charity bye biraga omuntu nti mugagga. Do charities. It's a good thing. Egwe mugagga agula omwenge tugaba wadde engatto. Genda ke mulago ulabe ku bakyala. Juliet Zawedde genda ke mulago eri abakyala batalina buyambi. Just 100 million gula blankets gula amasuka. Your name will live forever. Wokola humanitarian gundi ezo charity bibiraga nti we rich man a woman newo bokyagula zibereya awo Bashira Gashumba. Ebyo nange John yambisobola. Everybody can buy beer. Beer ali cheap mu Uganda. Everybody can afford it. Omanga teguliko musolo.
So sagala muntu wali bubi nti nalumbye Juliet Zawedde nedda mbadde mu wamagezi. Manyaba na Uganda timwagala kwogera mazima. Omuntu bajja nakugamba ebituufu ng'otandika yanvumye yampebudde sina kyenjogedde kibi ku Juliet. Era mwe abawujji bonyi mu nyama mwe buvubuka mwe obuunye enkwawa. Obwegayirya Juliet Zawedde abagulira underwear temuteeka mu discussion zammwe. I'm a rich person by the way. Nze siri level zammwe. Okitegedde mukwano. Manyi buvubuka mwe mumanyira. Muloza we mugula diruddo ne muve ebweru nga mugabazi diruddo nange ye kategori gyendimu. Obuvuka butulange enkofu bwonna bunaku buzibu. Juliet, are you a rich woman or not? Walabyeke empologoma etambula n'embwa. Kati Juliet Zawedde ku birthday kwabaddeko w'amaanyi ki? Ali mu kalibayo. Ka Juliet sente ozina. Naye amalu gakulemeramu. Oyina obuvubuka obwo bw'otambula nabwo. Bwonna bunaku buzibu. Bwekozanga bakazi. Ekituufu Juliet muli kuki? Kwanza I feel disgusted. Otambula n'obuvubuka obunaku. Nomala nogati ate oli mugagga. Abagagga tebakolera birthday mabaala. Nze sirabangako omugagga akola birthday ku nonivi. Birthday bazikolera maka gaabwe. Leka abantu balabe ku Juliet Zawedde ow'ekitiibwa. Yita kuba speaker ba parliament. Juliet Zawedde yita kuba minister. Yita kuba Sudil. Ba Anko Kirumira ba Miss Kigundu. Be bagagga banoze kalibazo. Neno okwata birthday ojitadde mu bara oyina obuvubuka buunye enkwawa butulange enkofu bulinga embwa ezivuddemu ebyenda bwe bukwetoolodde. It was so plastic. Muzuga birthday ya mwana wa high school. Oyina ebivuka byambadde mask biringa bigenda okulaba enkima mu game park. Nedda awo Juliet nedda. Nze Juliet Zawedde oli mukwano gwange. Sijja kuwa kugamba mazima. Nyebyo kati ebintu birekera abaana abato. Ebyo kula birthday mabaala simanya amacupa bagawanise mu bbanga. Abagagga tebalaga mwenge balaga bizimbe. Abagagga tebalaga myenge. Ekyo kye kibakola obubi. Juliet Zawedde birthday osinga ogimala ku charity nti ogenze kuyamba baana. Abagagga bye bakola. Nti ogenze musanyu babies home ogabye obukadde 10 buyambeko abana. Abagagga bye bakola ku birthday yabwe orphanage. Sikuleta buvubuka bwambadde guest ring. Sikutula mu ntebe nga bagenda okulaba badokita emulago. Mwenna mwenyigiriza ku butebe bwa nonevi. Juliet ata walimbyemu mama. Abagagga tebakyalaga myenge. They don't post beer. Juliet banga lyomaze mabaala limala. Kati emikolo gikolereke waka. Birthday osiyaka tugulawo kizimbe Juliet Towers mu kibuga. Siyaka Juliet ogulawo kizimbe. See you opening up a factory. Neka kati oposting ebere ya nange Junior Gwengula really. I can also buy a bere ya bottle. Ya mitwala asatu. Wali mu kikubo ya mitwalo 12 ekipa bere. Kati omugagga atejja posting. Kati oposting eswani yemmere. Nje swani yemmere ya mitwalo 3 kafe Javas. Bananga abagagga bebweru mu kyosemu. Twagala kulaba ku bagagga abayamba orphanage. Twagala kulaba ku bagagga abayamba amasomero. Genda kukuba kati yamba je bali ekatali. Juliet Zawedde birthday ogitwale ku mubalema. So that people can see the real obugagga bwo obutali bwa bala. Ebyo bintu teri mugagga atambula n'abantu balina pini matako naawe. Mugagga kinaawe abera n'obuvubuko obuteeka bere ya machupa. Nebu kwata bere ya nebu muyiwa mu buchupa bwa Lwenzori. Which are you? Anna tuleke namu. Mugaga nakola birthday watabayo mugaga. Kati ku birthday Juliet Zawedde mugaga kye yabadde. Kale mugaga kingo jeko gwe nyini byo. Omugaga werekerwa abagagga bane. Nenda nonyezo omugaga Juliet Zawedde goyinanga taliwo. Bo mugaga bushoka. Ayo naye baba. Ano omusajja naye bamuloga.
kati yebusoka gwayina ngatunanga ekizongereze kye Iran naze n'abasajja abakulu abakwatira abakazi ensawo emyaka ejjo mbatya kati busoka nawe bakufumbirwa ku myaka gya 5 busoka nawe wafumbiddwa Juliet Zawede bavubuka tugende tunoonye emirimu guys let us go and work sajja inalinga ekizongereze kye Iran kapo ya mwete yanyumye kati eri pate yabadde ya kisiru nnyo walai Juliet Zawede kwata ba organize obasibe nse sirabanga yo mu bulamu bwange pate ya kisiru nga birthday party ya Juliet yejo tekwabaddeko mugagga n'oku bonna obuvubuka we bwetakula mu nnyindo bulinga obwalwala wayirindi omuntu kale omugagga gwe nalabyeyo yabadde Seguya ye mugagga yabadde Seguya owabukedde was the only rich person yawerekeddeko Juliet omugagga Seguya omugagga Juliet Zawede yawerekeddwako omugagga munne Seguya wala wanange Uganda eno kale n'omukolo nagwe Seguya wakola omukolo ne Katikkiro najja lwaki towa Juliet bagezi gwe Seguya wabukedde lwaki omukazi mumujjamu ssente nga mumuswaza ku kitiibwa kya Juliet Zawede akyasobola okugenda mwagamba balanti akole birthday Seguya wano wakola omukolo ne Katikkiro wa Buganda najja nalaba abakulu bangi why did they advise the lady that tuswala emyaka gyali mutegikyasobola teka birthday nga ya Pitu kati nonivi abana ba school we bategekera parties end of your parties no mugagga Juliet dia kesi ya mwakoze oba mu hotel mandi genze kale ku skies